Yes, ku PROJOURN Media at mwatubonga banamawulire bongedde okwekalakaasa bino bisobedde omukulu Bobi Wine yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook nagamba nti ekituufu kyo kiri nti no one under Museveni's regime is safe until everyone is safe. Nti teri muntu n'omu ali ku mulembe gw'omukulu General Museveni ate mwatu atebenkedde oba ali safe paka nga kennyini tweterezeza kubanga tubeera mu mbeera eyo yennyini entuufu gye tulina okubeeramu. Kino kiddiridde ate bannamawulire okuva mu Teso Region okuvaayo ne basubmitting a petition eri NRM Regional Offices nga bagamba nti obusungu ate mwe tubutadde ku bannamawulire mwe ab'ekibiina eky'omukulu General Museveni mwe abalina emabega ate mwe okutulumba oba obulumbaganyi obwali ku bannamawulire abasayidi eno eyeteso nga waliwo okulonda okwa bukede ya LC5 oba kiyite by elections. Ne bagamba nti NRM eno mwatu eyina abantu be bapangisa oba yapangisa emiyayu emigunywa ne giba nga gya kuba bannamawulire okubafiirako abasaidize eyo. Kati bavuddeyo ne bakwata petition yaabwe ne bagenda ku offices z'ekibiina kino ekya NRM Teso Region ne batandika okwekalakaasa nga balaga obutali bumativu bwabwe olw'obusungu n'obukambwe ekibiina kino bwe kibataddeko. Bobi Wine naye nayongera ku ddoboozi lyabwe kwe kuvaayo ate nakola posti eno nga bw'ogiraba. PROJOURN Media omupya subscribinga tweyongereyo.